Mikwano gyange abalungi mbalamusizaako mu kawungezi ka leero. Ene waffe ziri essaawa 11:12 oba 13. Banange mbalamusizza nnyo ne neebaza Mukama abakuumye nga ŋŋamba nti Katonda waffe yeebazibwe olw'ebirungi by'atukoledde. Twebaza Mukama olw'ekisa, twebaza Mukama olw'ekyo, twebaza Mukama olwa buli kimu kyonna ky'atuwa. Katonda omulungi tukwebaza, weebazibwe Mukama. Mukama gwe byonna mu byonna gye tuli, Mukama gwe otukolera ebyamagero, Mukama gwe otuwa ekisa. N'awamu n'ekyo mikwano gyange mbaagala nnyo. Nkomyewo n'olugendo lwange olwokusatu part 3 nti omuntu abanoonya aw'okutuula. Mikwano gyange ffenna mu nsi muno tutambula tuli bagenyi, tuli bayise, tukyanoonya wakutuula. Naye gwe anoonya aw'okutuula ng'onoonya wa mwami, weegendereze. Anoonya aw'okutuula ng'onoonya mukyala wa kubeera naye, weegendereze. Mukama muyinza, Mukama Katonda waffe yatukolera ebirungi. Katonda alina ebikulu bingi by'atukolera. Katonda alina ebyamagero by'atuwa. Mikwano gyange mwenna mbalamusizaako nti muli mutya eyo gye muli, buli omu gy'alabira omwezi n'enjuba ate ne munyeenye. Katonda kitaffe ow'ekisa yeebale kutukuuma. Bwe muba nga muli bulungi nga nze bwe ndi wano, Mukama yeebale. Bannange nze ndi bulungi, sikyanoonya wakutuula. Naye gwe munnange anoonya aw'okutuula, nkomyewo nga nnyongera ku kiri kye nayogera. Nti bw'oba onoonya aw'okutuula tunuulira ebintu bina. Noonya omuntu omwesigwa, atakuzannyisa. Nga takuzannyisa nga mwesigwa. Noonya omuntu akooye eby'amasanyu. Omuntu w'amasanyu muzibu nnyo okubeera naye. Namba 3, noonya omuntu atanoonya kiwedde, bannyanjala gayidde, nedda. Anoonya kiwedde. Noonya omuntu amanyi ky'ayagala. Ekyo ekisembayo kikulu nnyo. Omuntu okumanya ky'oyagala kya muwendo. Omuntu okumanya ky'oyagala kintu kikulu nnyo. Omuntu okumanya ky'oyagala tekituukikako. Bantu bangi tutambula mu nsi naye nga bye twagala tetubimanyi. Mikwano gyange tutambula mu nsi naye tetumanyi bye twagala. Omuntu oyinza omusangawo nga njagala musajja, Katonda n'amumuwa, n'amukwatyako n'amumukwasa. Naye olw'okuba tamanyi ky'ayagala, bw'atuukayo atagenda okulaba ng'alina ebibulawo, oyo n'amuddukako. Abaana abawala bangi omusanga asula wano, n'asula ewa gundi, bamukozesa, bamukaddiya, aggwawo. Naye takiraba nti aggwawo. Ne bamukuula ku makya, ne bamukuula mu ttuntu, ne bamukuula olweggulo, ne bamukuula akawungeezi. Bakuulayo muntu omu. N'atamanya nti omubiri ogwo gwe bazannyisa bambi gugenda. Omubiri gwe bazannyisa gugwe. Omubiri gwe bazannyisa gukaddiwa, gujja kukaddiwa. Gutuuke essaawa gukaddiwe nga takyasobola kukikwasa. Omusajja yennyini gwe, lowooza ebiseera byo by'olagako eby'omu maaso. Kubanga muno mu nsi mwe tutambulira tulina obulamu, tulina okufa, by'ebintu bibiri. Awali obulamu waliwo okufa, awali okufa wabaawo obulamu. Awali essanyu wabaawo ennaku, awali ennaku wabaawo essanyu. Mikwano gyange abooluganda, mbagamba kino, njagala mukitegeere. Bw'oba oyagala okufuna essanyu, weetegereza ebintu biri ebina bye nkugambye. Sooka omanye ky'oyagala. Njagala ki mu kutambula kwange? Njagala omusajja ow'okubeera naye ankuume nange mmukuume. Naye omusajja gwe njagala ateekwa kuba nga afaanana atya? Omusajja gwe njagala alina okuba nga si mubbi ate nga mukozi. Nze bwe nandibadde kati nga nze wano bwe ndi, njagala omusajja nga si mubbi ate nga mukozi. Oyo omusajja mwagala. Ne bwe tutandikira ku 0 tusobola okukola ne tweyimirizaawo. Ne bwe tutandikira ku 0 nsobola okubeera naye bulungi. Naye ate waliyo ekizibu mu maaso. Nja kufuna omusajja oyo gwe ŋŋamba, ne bwe tutandikira ku 0 nja kubeera naye. Naye ate ye ng'abala birala. Kubanga mu mitima tetusobola kufaanagana. Mu mitima tasobola kunfaanana nange sisobola mufaanana. Kiba kizibu nnyo. Ekyo Katonda yakiteekateeka n'abasisinkanya ne mufaanagana. Oyinza okulaba omusajja ng'akwagala nnyo naye nga ate gw'olya tomwetaaga. Oyinza okulaba omukazi ng'akwagala nnyo naye nga gw'olya tomwetaaga. Era ojja bw'oti n'ogenda nga ne bwakola ebifaanana bitya. Omusajja Ssebadduka yayimba nti ne bw'ogula ennyama bagiyita ya bango, simanyi yalina bwe yagiyita nsi ya nnyama, naye ennyama gye mmanyi ku nte esinga obulungi. Nti ne bw'omugulira ennyama emulabikira nga oba kiki, yagamba nti n'ennyama ki gy'aleese, aleese kalannamye nti eno teriikeko, bw'oleeta ey'amasavu nti yegana amasavu anaagalya. Kaakati n'akubuzaabuza. Owulidde oganika ntole ku nnyama eriko ku ssavu nti yandetedde amasavu ani agalya. Bw'oleeta ennyama gy'olaba nti yennuunye nti ate aleese kalannamye. Kwegamba kizibu nnyo oludda enjuyi zombi. Katonda bw'akusisinkanyanga n'omuntu oyo nga mwenda muli ku kiruwa kyammwe kweyimirizaawo kubeera balamu, kukola na kwagalana, omukwano
omukwano guyimigirawo mu bintu ebyo. Bw'oba toyagala muntu oyo gw'ofumbire tugenda kuba naye, n'omuntu bw'oba takwagala tagenda kuba naawe. Mukwano gwange nkwegayiridde, noonya omuntu gw'oyagala, sooka omubuulire by'oyagala abitegeere, omugambe nze mu bulamu bwange nti bwe mbeera sinywedde ku mwenge sibeerawo. Omugambe nze mu bulamu bwange bwe sinywa kusigala mpulira bubi. Omugambe nti nze sisobola busobozi kutuula awo mwami wange nga tosuzeeko nange. Bw'otosula nange mu nnyumba muno oba bw'otosula nange mu buliri mpulira nga obulamu bwange tebukola. Awe naawe naakola ki? Naakutegeera. Omugambe nedda, nze ebiseera byange eby'eddembe njagala kulaba TV, tufube nnyo tukole tugifune. Naye si kukugamba nti owuwo gy'ontwala oyina TV, oyina kino, oyina kino. Lwaki oyagala kusanga bye bakoledde? Oba obanga owulira nti oyagala okulaba TV, owulira nti oyagala okulaba emirembe, obudde bwo obw'eddembe oyagala kubeera mu ssanyu, genda obukolerere. Musajja gwe tutwalanga omukazi atayagala kukolerera bintu ebyo. Mukyala gwe tufunanga omusajja ayagala okumuwa obuwi, okuwulira nti mukazi wange mukazi namujja muli olugagga bajja tuwa. Ekyo kyerabire. Ebyolulyo olugagga si bibyo. Ate ne mukazi wo kamala okufumbirwa, ewaabwe aba takyalinayo kyonna n'ekimu kikye. Ewaabwe aba takyalinayo kikye kubanga afumbiddwa agenza okutandika ebibye mukole ebyammwe. Ate naawe omusajja bw'omala okuwasa, ewammwe aba takyalinayo kikyo. Ebyeri oba obirese, kati oli ku byaludde eno. Fuba nnyo okolerere ebyammwe ebyawamu. Bannange okufuna wotula kugazi nnyo. Bajjajjaffe baasobolanga okubeera n'ekyo ng'omukazi bw'afumbirwa tadda mabega. Era ng'omukazi bw'afumbirwa tanoba aba afumbiddwa. Amanya nagenda kufumba ate wano sikyakyusaamu. Era omukazi weddanga akuga nti bwe nfumbirwa sinoba ate bwe nnoba siddayo. Kweganga tewali kimunyeenya. Yabeera yanywera gulugulu ng'ebyo byaggwa. Nakati abakyala abeera mwebali omusanga nga ye tanoba ate bw'anoba tagenda kudda kyavudde. Naye nga ne bwe kiriba kiki yakugamba nze sisimbula. Kabalete greda, kabalete kiki nze sisimbula. Bannange mikwano gyange abaana abawala mbaagaliza okufuna ku ebyo bye mbagambyeko. Funa omusajja omugambe ebintu bigwe byeyagala. Ekisooka kya byonna funa omusajja mukwano gwo. Tofuna musajja wakuwa ssente. Togenda kufumbirwa musajja kubanga alina ssente. Togenda kufumbirwa kuwasa mukazi kubanga ewaabwe bagagga. Tebijja kuyamba. Abo baba bagagga era bajja kusigala nga bakuyisaamu amaaso. Omwana affe yawasa akasajja kyako era akakasajja ataako ABCD ate nedda. Funa omusajja mutuule naye mwezimbe, funa omukyala mutuule naye mwezimbe mu bubi ne mu bulwadde. Naye mba temufumbiriganiddwa mpeta naye nga mwe moto yaffe mwebagamba nti mu bubi ne mu bulungi, mulwadde ne mu bulamu okutuusa lunatuuka ku kye tutuluubirira era mugenda kutuukayo. Mikwano gyange abaana abawala mbegayiridde. Tandise okulaba abawala bangi basereebu banoonya kati abasajja. Ye ssaawa yaabwe y'okuzuukuka. Naye bw'otunulira omuwala oyo sereebu anoonya omusajja bw'omukuba mu ttooki paka emabega gy'ava bambi toyagalayo. Ne weebuuza musajja kyagenda omuwomamu omutwe. So nga ate bambi olwo bayinza okujja basereebu abo ngo naye asazeewo nti ayagala dda kufumbirwa bya ddala. Naye ayagala omuntu ow'okuba naye bamubale nti mukyala gundi oba bw'ati. Oba oluusi yakola biri byonna ng'ayagala nti bwe ndituula awamu nfune omusajja ananjaamu nzaala abaana bange nange nfuuko omukyala omufumbo. N'abaami abamu bwe batyo n'agamba nsanyuse mu nsi muno sirina kye sirabye naye kati njagala okufuna omukyala anantegeera nange mutegeere ananjaamu tubeere nga tukolagana. Mikwano gyange ekyo kituukako otya? Noonya omusajja mukwano gwo. Tosooka kunoonya musajja alina bintu. Sooka onoonye mukwano gwo. Bw'oba onoonya ebyo byonna nsaba obiteeke ku mukwano gwo. Naye bw'omanya nti omusajja gw'onoonya si mukwano gwo please bireke. Kasita omanya nti gw'onoonya si mukwano gwo. Bw'omanya nti omukyala gw'oyagala si mukwano gwo okyayagala kukuula kulya byambiro bireke. Sooka omale okumatira ensi oluvannyuma ogenda kujja omusisinkane. Mbaagaliza ekiseera ekirungi nga muwuliriza ebintu byange bino. Bannange musobole okusubscribinga. Bannange musobole okuseyalinga. Bannange musobole okulayikinga ebintu byange. Mbeegayiridde buli awulira akantu kange aweerezeeko munne. Mbaagaliza okuba n'amaka amalungi. Mbaagaliza okuba n'obufumbo obulungi. Kati tuli mu kabi, akaseera ke tuli mu kazibu nnyo. Tuli mu kanaayo kyani. Omusaayi gufuuse omusaayi, amaziga gafuuse amaziga, ebiwoobe bifuuse ebiwoobe. Naye kakati bwe munayagaana ate nga waliyo ebiwoobe bitabakwatako, ate n'ow'omu nnyumba ojja omuteeke mu biwoobe, tekijja kunyuma. Guma, omwami oninza omusanga bambi ng'abantu be bonna baafiira Luweero. Si Luweero nakati bakyafa awantu wonna wonna Katonda wabaagalidde. Oyinza okufuna omwami nga w'eggulu ng'abantu be bonna baafiira Wakkoni.
ono gwe tuwulira nti simanyi koniata abantu omusajja oyo ayagala azze kumumalako maziga so siga mwongera mukwano gwange leka kwegomba musajja anaddamu kukuleeta mu maziga togenda mu musajja ajjudde maziga ku mubiri gwe ng'abakazi bakaaba okufa nga buli kyalina kyonna asika kisike ku bakazi nga buli kyalina kyonna abakazi bw'atabajjaako taba na mirembe kati gw'ogenda oyingirira amaziga ago abakazi bakukulumire abakazi boogere bye baagala genda otandike ebibyo n'omwami gwe weetaaga mwami gwe leka kufuna mukazi gwe tomanyi ngeri yafunamu ssente oba yatta basajja oba yabba basajja oba yakola ki kyonna kyonna gw'ogenda kuyingira mu maziga g'otaasobole kubanga oyagala mukazi yeekoledde oba ayinawo kyalina bannaye nze ndowooza nti bwe muba mutandise mwembi n'omukyalo ono n'omwami ono ne mukola nga byammwe ebintu bigenda banyumira ekikulu kya byonna bwebanga ogenda okufumbirwa noonya mukwano gwo omusajja bw'ataba mukwano gwo muleke omukyala bw'ataba mukwano gwo muleke noonya ojja kumbuuza mukwano gwange naamumanya ntya bw'olwawo ng'onyumya naye omutegeera baneka mbabuulire omuntu anaaba omulungi waliwo abeerungi yanga bakatandika okwogera ne wabeerawo abalungi n'omulaba ye ng'okuva yatandika teyeeyogera nako obulungi bwe tabwogerera muyige okusoma abantu obulungi bw'omuntu gwolaba nti katonda yamuwa nti muntu mulamu tayogerera bulungi bwe obulungi bwe bwogera bwokka ate n'obeerawo abantu bakulembeza obulungi ku nkomero n'abeera omubi owulidde naye omuntu banga ayogera oba n'omusobya n'akusonyiwa oba n'anyiigulukuka mangu atanyiiganyiiga atakola biki ebyo abantu abo batera okubeera oluusi abalungi naye waliwo omuntu atagambwako gwe lukyomulenyako nga mubadde mu nnyumba ne kiba nga kibi nnyo ye nga tagambwako oyinza okuba nga akamala naye omwezi nga gumu n'aboggola n'akirako ne laddu n'ogamba waawu bannange ono naamusobola otegedde kabe mukyala oba musajja oyo aba muzibu nnyo omuntu mukwano gwo ng'agambwako oyo abeera muntu noonya omusajja abuulirirwa agambwako anenyezebwa noonya omukyala anenyezebwa nti munnange wakoze kino era bwebanga omunenyezi otunulanga mangu okulaba yeetonda ate tulina obuzibu waliwo abeetonda ng'alina kyayagala bw'amala okukifuna eddaala naali kasuka ku ttaka owulidde naye waliwo omuntu gw'olaba nti ne bw'oba omugambye ekikyamu kyennyini ddala agamba munensonyiwa kino si bwe kyabadde nga mukyala oba nga mwami beegayiridde noonya omuntu mukwano gwo gwosobola okubeera naye nga mukwano gwo ekyokubiri muyige obugumiikiriza ate muleme okunoonya ebizinire nga magga ebyo biba bizibu nnyo ate muleme okunoonya ebyakolebwa edda ebitali bibyo otegedde mbeegayiridde nnyo mikwano gyange noonya omusajja anaakugyamu funa omukyala anaakugyamu naye nga ku bintu byengenze nkoonako genda ng'obimunoonyaamu abuulirirwa ayogerwa naye bw'omugambako tafuuka wa mutawaana omukyala anyumirwa okukyalakyala kisiraani aba kisiraani nnyo omusajja anyumirwa okugenda nga bw'ayogera wano n'omusanga yagenda mu gurupu obwo buli sawa talina gurupu buli muntu yenna alina okuba ne gurupu ye gy'aba nayo mulayinza okuba ne gurupu nga ye muzannyi waaki wa mizannyo ng'ab'emizannyo banyumya nabo oyo mulala naye ate waliwo omusajja alina gurupu nga yabanywi ba mwenge bali nga batamiira wamma ate nga gwe tutamiira notakyagala kujjako nga naawe mukyala gwe oŋŋamba nti otamiira awo oba ojja kukola omulimu mulungi nnyo wamu n'omwami wo oyo gw'oba oyagala naye waliwo abaami tulina ebintu bya bika bingi si baami bokka si bakyala bokka omuntu oyinza okumusanga ng'ayagala kino oba ayagala kiri ate gwe kyoyagala oba kyotaayagale si kyangu katonda obbasisinkanya nga mwenna munaayagala ekintu kyekimu naye ekikulu kya byonna mukwano kugumiikiriza ate n'okuwuliriza bintu ebyo bisatu gumiikiriza olina omukwano ku muntu oyo ate n'okuwuliriza bw'oba okkiriza okubuulirirwa abaganda bagamba nti akyawa okubuulirirwa ne bayibuli ekyogera nti akyawa okumanya akyawa okubuulirirwa akyawa okumanya sanyukira nga bakubuulire oba okikoze oba tekikoze nesooka okiwulire ekikuwa ekyokuyiga buli kye bakubuuliriramu kikuwa ekyokuyiga ate nyiikira okwebuulirira nawe wekka bakubuulire weebuulire weesalirewo bakubuulire weebuulire weesalirewo otegedde kuba gwe olina okusalawo kyoyagala mu bulamu bwo tewali muntu ajja kikusalirawo kabe maama wo kabe muganda wo tagenda kukusalirawo kyoyagala mu bulamu bwo gwe omutima gwo gwe gukusalirawo kyoteeka okukola era mbakubiriza bannanga ab'emikwano bw'obanga ne mukwano gwo leka mugamba nti nkugambe nti yavaayo eyokola bwoti oyo mukazi mugoba agenda omugamba nedda nze mbadde nkugamba bugambi kakati gwe gw'omanyi mukyalawo kyali naawe genda obaze kati gwe n'omanya tomugamba nti goba omukazi nedda era tomugamba nti mukyala genda osibe emigugu tambule tugendawo ndabe bangi n'agamba munne siba emigugu oveeyo vaayo ajja kuvaayo afune ennaku akwevume gwe mubuulire ekyosobola okukola mu kansolinge bumala omukansolinga bw'olaba osembera ku ssaawa ey'okumusalirawo mugambe nze nkomyawo kakati gwe wennyini wuliriza bye nkubuulidde ebisigadde obisinga obungi biri mu ggwe
omuntu yenna obanga omubuulirira era gwe ayagala okufumbirwa n'okuwasa abanga bakubuulira oli akugamba nga nti akusaliddewo oyo si mutuufu. Omuntu mubuulirire bw'olaba osembera kusaayo okusalawo komaawo tosalawo. Kakati ye omugambe ntuwanyize byenkugambye byebyo ebyange olw'ensonga nti ebintu ebisinga obungi biri mu ggwe gwennyini byo gw'obimanyi. Nze nkugambye jogeddeko bitono omugambe ati naawe nnyinza okuba nga ombuulira bitono tonjigirayo byonna by'oyina. Naye kati nze ebyange by'ebigambo byange byebyo genda weefumintirizeeko genda weebuulirire nga bw'olowooza ne ku byenkugambye oluvannyuma ojja kujjamu ekiramu. Tokkirizanga kusalirawo muntu mubuulirire ye yeesalirewo. Owulidde buli lw'otuukanga kusaayo okusalawo ng'osemberera okusalawo weesikeemu odda emabega. Omugambe kati omanyi wano wetutuuse olugendo lwange lukomye wano katambula gwe ng'ogenda mu maaso gw'omanyi ky'oyagala kubanga ebintu ebisinga obungi gw'obimanyi by'olina mu bulamu bwo ne by'oyagala ne by'omanyi ne by'otamanyi gw'obimanyi. Nze nkubuliddeko bye mmanyi ebifaanagana n'ebyabala ebiri yunifoomu naye ebibyo sibimanyi byonna. Ate n'omuntu ayinza otakubuulira sitoolezi zonna yadde yeewawabira neyeewawabirako bitundu n'awaabira nnyo omuntu omulala. N'olw'ensonga tosalirawo muntu gwe mubuuli ekyateekwa okukola. Bw'obanga ofunye omukyala alinganga oyo ng'ajja n'ayogera naye mwami gwe ne mukubaganya ebirowoozo obanga naye omukyala ofunye omwami alinganga oyo mwami munyweze tomutanga. Bane mbagaliza okuwuliriza obulungi vidiyo zange zino muzitunuulire muziwulirize museyalinge. Mbagaliza Mukama abampeera omukisa gwe omukyala anoonyaawo okutuula funawo mangu naye ng'omaze okuwulira ebyeggambye. Kkiriza okubuulirwa kubanga akoowa okubuulirwa akoowa okumanya. Kkiriza okwebuuza. Ate ekyokubiri omukwano. Tofumbirwa musajja gw'otayagala mukyala wattu. Tofumbirwa mwami gw'otayinaako mukwano. Towasa mwami mukyala gw'otayagala. Towasa mukyala talina mukwano. Ku ebyo byonna bitunuulire. Omukyala bw'agambanga nti okusooka nze njagala kumpa kino na kino nakiri ng'omaakinga. Buli ssaawa funa akatabo mu mutima gwo buli kyagamba kimaakinge. Otuuka ku nkomero olyoka okubisa olabe nti ebirungi n'ebibi byakoze ono byenkana. Tebyenkana omusajja mukyalo njagala naye. Naddala ekigambo ky'okunenya abantu bangi tebaagala kubanenya. Tebaagala. Olina wabanga yakaba boyfriend wo ba girlfriend wo oyinza okumunenya n'akufuukira ekyambika. Era okunenya abantu bangi kubaawukanyiza ne bannaabwe. Oli tayagala kumunenya tayagala omubuulira ensobi yakola. Abantu tebaagala kwogera ku nsobi zaabwe. Gwe ne bwe ogirabawo ng'oli ali awo ye ensobi zaalimu bw'ozimugamba zikuleetera okwawukana kyemutasobola kumanya. Naye sooka omale omumutegeera bulungi ti omuntu ono bwe munenya mu nsobi ze akyetaaga. Era nawe gw'osooka n'okumukasoma nti yagala mugambanga komugandina nkubuulire nze bw'obanga nkoze ekibi ombuuliranga mangu ekibi kyange ne tukitereeza. Saagala kutambulira mu kibi njagala kutambula naawe nga tuli mu kintu kirungi. Mukwano gwange maama oba teyagala kubuulirirwa oba kunenyezebwa oli mu kabi. Mwami gwe taata oba teyagala kubuulirwa oba kunenyezebwa oli mu kabi. Weefubeeko ebigambo ebyo byombi obifune okunenyezebwa ate n'okubuulirirwa. Kyekikulu kye nkubuulidde mukwano gwange muwala wange muzzukulu wange mutabani wange bye mbagambye. Olunaku lwa leero mbagaliza ekiseera ekirungi Mukama abampeera ennyo omukisa. Nate tusisinkane olundi Mukama ng'asiimye. Bannayuganda mbagala nnyo. Nsabira Uganda emirembe n'ekisa kya Katonda kigibeereko kubanga akaseera ke tuli mu masaŋŋanzira. Uganda eri mu miranga eri mu maziga. Uganda eri mu kukaaba okkuba emiggo n'abantu okufa ekifa mukokko. Abantu babuze mu maka gaabwe wano wentudde bakambuli abantu nga 10 bemmanyi nga babuze tebalabikako. Tusabire Uganda ensi yaffe abantu abatubuzeeko bannange balabike oba babasiba kubanga bagamba nti okuzaaya si kufiisa. Omuntu ayinza okubula n'oddayo n'omusanga nga mulamu. Naye tusabe Katonda atuyambe ti abaana abo abantu abo babuze tebafudde oba bali mu makomera basibe tesaayo yonna yituuka ne babasimulula Katonda n'abajjayo. Bannange ababuliddwa abantu abo benawulidde nsaba Mukama abagumye nnyo mu mitima. Tusabe Katonda ayatuwa abantu abo ate abakuumye abakomyewo. Bw'abanga siwe kiri nga baafa Mukama abawummuze mirembe. Naye abantu ababakola obubi abo ababatwala nga